Emikolo egyennono n'okusinga okwanjula abagoberera ennono n'obuwangwa naddala mu Bwakabaka gye gisinze okusongwamu lunwe okutatana ekitiibwa mu buwangwa bwa Buganda olw'abako n'abalungamya emikolo gino okuva ku nnono ey'emikolo gino olwa ssente n'emirembe emipya egizze. Sabiiti ewedde olukiiko lwa Buganda lwavaayo okukubira ne luvumirira empisa y'okwetinkulira ku buko n'ebikolwa ebirala ebitatana omukolo gw'okwanjula efuuse baana baliwo ensangi zino. Ku nsonga eno Kamalabina wa Buganda Charles Peter Mayiga yasaba abazadde n'abakokkomyanga okukkiriza okukola ebikolwa ebiweebulwa ekitiibwa eky'abazadde n'omuko nga bali ku mikolo gino okusinga abalungamya emikolo oba aboogezi ku mikolo be bavuddeko embeteza obutalambika bulungi bako n'abazadde ku mikolo gino ku ngeri gyirina okutambuzibwamu etatyobula kitiibwa n'ennono yaagyo. Tuli kuki? Abaganda bakoze ssente okwenkana awo nti zibafudde abaamaalo. Waliwo amaalo aganyiiza. Omulenzi n'avaayo n'abala ensimbi mu luggya n'akasukaati n'akasuka eno n'akasuka eri. Mmeka ezo? Bakungu bannaffe n'abeekitiibwa, nammwe amateeka gano gabakwatako. Kubanga ate olusibi tutawaanya mu kulambika. Musajja omwogezi atudde wali, oweekitiibwa ng'anze ne nsituka, muwala wange ayanjudde ne nkasuka. Kati omusajja akola atya? Kati omukungu alaga ssente, yinga n'ennyumba wazi bagiraba nti ya ssente, onooziragira mu luggya. Kati minisita w'ebyobuwangwa, ennono n'ebyobulambuzi mu Bwakabaka, oweekitiibwa David Kyewalabye Male, asinzidde mu kutongoza okuwandiisa abalungamya b'emikolo mu Buganda mu Bulange nabwe obutaddamu kuwa lukusa lutongole okuva mu Bwakabaka muntu yenna atabimuwandiise kubanga waliwo amateeka amapya agenda okubalungamya agali mu bubage. Ekyo mbategeeza na kino sigenda kudda mabega. Teri muntu agenda kukola mukolo mu myezi ebiri n'afuna ebbaluwa entongole eva wano nga si muwandiise. Mbawadde obudde obumala. Togenda gijjayo majestic. Abalungamya b'emikolo abaganye okulungamya bannanyini mikolo nabakakika kwa sempisa kagenda kubakangavula era enteekateeka eno tegenda kukoma kwanjula kokka wabula n'emikolo emirala egy'obuwangwa. Agala okwata omusango nga tulabudde kwale tulina amakomera gye tusibira baziza miki misango n'ekyo tugenda kubasomesa kye njagala okubasaba tubasomese omuntu abeere nti aganye buki buganye era abasomesebbwa bafulume etendekero nti abo tubakoze eki tubabangudde. Akakiiko akakwasisa empisa katandika okukola emirimu gyako bannanga ekintu kyonna kyonna ekitaliiko mateeka tekiba na muwendo. Ssente w'abalungamya b'emikolo mu Buganda Sonko Sembatya ategeeza nti okusoomoozebwa we kuli kwe kutambuza emikolo gy'ennono nga tegityoboddwa mu ngeri etambula n'omulembe. Naye tukkiriza nnyo nti ennono esaanye ekyuke mu bulungi so si mu bubi. Naye ensangi zino tulina enjogera egamba nti ekyo ekikolwa ky'ekyomulembe. Naye omulembe gutegeeza ki? Ekyo nsaba buli muntu yeebuuze nti tugenda kutambuza tutya omulembe ng'ate n'ennono tetugisudde. Twagadde okumanya wa emikolo egy'ennono n'obuwangwa gujaavira ku mulamwa era ssente w'abaka ava mu bitundu bya Buganda Johnson Menja Ssenyonga nga yaliko omulungamya w'emikolo agamba nti okukyamukirira n'emirembe egizze ssaako okulungamya emikolo bwe gwafuuka omulimu ne gujabagira so nga ne bannannyini mikolo basugumbiza ekisukkiridde. Ffe ekibi kye tulina wano mu Buganda omuntu olaba agenda bugenzi Bungereza n'amala emyaka 8 n'akomawo wano ng'akubuuza enkoko yakubuuza kino ekipaapaala ninga tekisobola kuba nti weerabidde olulimi lwo. Tulinamu nnyo amalala ebimu munaamala gatusonyiwa mpolampola katugende nga tulongoosa naye nga ekikulu yambala Gomez yambala ekkanzu weeyise ng'omwana agenda kukuzaalibwa. Ono agamba nti kisinza okuvaako obuzibu nga n'amawanga amalala gasigadde ku nnono zaago wane waffe tususiza amalala n'okweraga. Abananyini mikolo mukolo gusobola okunyuma obulungi ne bwotateeka munyoka gyanja ekikulu balaze ebimusaliddwa bireese mu kyetugenderera okumanya omuzadde. Juda Musisi, BBSKATI, Ageesigika. Wow, James Mubiru, Kansalo Mulonda, akiikirira.